Professor Simeon Kayiwa, Chancellor at the owner of Kayiwa International University. Okay, abakulaba eri bagala okumanya omanyi ogoli musajja mulokole ate oli muyivu tugenda munaku ez'okujjukira oba abajulizi kicho yogera kwekyo naddala okujjukira olunaku olwo lw'abajulizi matazide na Saturday kikulu ennyo mu bantu abo mwalimu value. You were faithful to God to the end. You were never faithful to you or to Sambo Gandhi. We were in Jawu Nyo, Okuvo Oyo, and we were in Yakisa to Nagin. Catching of Christianity, you were. Whatever, it's good in each room, which a band of the end also stick near a catona. There's never one panicking in this, no? Nga, why you need to be? Professor, only one is when you. Yeah. My need to bat in you about 250 songs. No one could be in Bolo, move about my new law duties. To when I was said, you were Professor, watandika ddi okuwandikira watandika ddi okuyimba? Nazaliwa ndi muyimbi ndowooza kubanga nkyali mu primary school waliwo n'omusajja omu anajja okuweebwa ekirabo kubanga ndasomeza ku 10 omwezi guno tugenda kucelebrating nga tugenda kuwa abantu degrees Kayiwa International University kakati omuntu yasomesa mu P1 yasomesa n'okuyimba omuntu asoma kula. Kwenye mzee inyo kati, uja kumbe ajia kujia. Na asumisa miaka minji, asumisa music. Na balala, baanjiko, mwambu wachari wala mwala baafa. Nangi nangina ngezo uko. Na I was upgrading myself. Oinawa ugurumi nze mwaka jo? Iba anji, kalvo kuskwaya. Ujulia? Inawa imbi wa sivu nikola babo. Awa imba bo nao. Mwani ba, ila ba ina wa, ba ina fuwa. I was freeing slaves. And I saw Kuangula Mango, na, aga standing army, ya aba Egyptians. Which Katondo ya Kuwa Mango. Oh, ya tege se concerti. Awoli ya wayagala kumaliliza chachi ye. Temple doli mukwano gwe. Onagenda n'omuwagirako. Mbe di bizenyo, nebo ya, nebo ya, nebo okay. University. In a church, new to meet new, Metaika, took my transcripts Zava students, Abasomi, Ogre of the degrees, Zava, Chungla, Chi perfect, no good in college of Fujija, Eja, Jotikira, and I was a coming June. But I was very successful, no, maybe I'm not going to be available, but
Awe nyinyinyi. Omuntu yenna gwe bayita professor. Mm. Mu Luganda ndoza embassy kyogedde bubi abeera saba kenkufu. Kakati o tudde mu nsonga za music zino. Mm. Because oziruddemu enabo grooming ate nawo ndaze nti kituufu kiri nti. Mm. Oli kyoli nti music omutegeera. Mu nsonga zino ez'okukopulayiti oba okukoppa oli n'agamba nti ayinza okuba yayimbye tugambe Katonda w'abannaku akola oli Katonda w'abannaku teyeebaka wabeerawo enjawulo yonna oba tebeerawo because waliwo omuvuka eyavudde n'agamba nti oluyimba Pastor Bugembe lweyayimba lwange oli yagamba Katonda w'abannaku teyeebaka ate Pastor Wilson Bugembe ye yagambye Katonda w'abannaku akola No, registering a copyright here. Well, but it will go yet. Enough. Anybody can take it. Now, because it's a natural assembly. I'm going to turn to. Well, in the name is Mukan. Yes, I'm going to be in your cabio car. Well, in the name is Mukan. I'm going to be in your cabio car. I'm going to be in your cabio car. What is the other one? It was against the more public domain. Ndaso kuliimba nga bwayagadde nakyusa mu bigambo bye olwemyaka giseewo mingi generations and generations naye akantu ngako kebakoppa akebagamba katula olunaku baga na tuni ndala tekimatalinga tuni ndala nayejastibinebigambo baga tuni ndala ekyo sis totali problem buti ebigambo tulina byalulinyirira omuntu sharing the same languages to the grammatio in the Vimba, Nemta Remuti Amnichimu. Judge will do a comedy. Sister, it ain't a song. To take a marine. Mateka Chagafuko Kuramaga. Kuwawa Kanga want to abam. Abazo Kuramaga, very new bring. Pitch, or which do catch on. Yeah. I could gamba Kuramaga quality bad day. Kwalibadenti mtu, mtu wabuda. Uyagala okopa impisa. Ezo kucha Katonda. Ezo haba bugezo kula mugira. Gamba ngazizi muu, operenga inga bo. Mungu hindi kutafa, mungu mjulizi. Ningu suburo kuleranga, kucha Katonda. Katonda nga olimu karakta ya Katonda kunsi. Nga uyaiwa dee. Nga atine chila. Uyuwayo. Nuhusu ulo gaba nga Katonda wagaba. Katonda wa. Okay, tuwelinga Katonda uchifani nchi. Name pisa za fuga. Wezi chyo. Atine choku ni. Emitu Katonda biyali atonze. Nga agaba ni kona fevi ntrivi. Nuchu watuwa watonda na trivi. Tunafi tukabane. Tukabane ni wanafi. In his name. Okay, obugambo busemba ye eri abatulaba na wakati bwenzo kwango bagaliza. Bagaliza olunaku olwo lubeerenga lubeeramu okutya entisa ya Katonda ng'emitima gyabwe n'okwegomba ennyo okwewaayo olw'ensonga za Katonda tuliyenda. Ekyo mbagaliza abantu okugenda olunaku olwo okutamaga n'abasinga.